Bukabana ababadde bigisa amabaati bavudde ku lugudura na mirembe okulirana ne paaka empya ne bagenda nga batambula wakati mu kuvumirira ekyaba minisita abeegabanya amabaati agaali agabawejjere Karamoja kyokka nti ne basigala nga bayina ayina. Bano babadde n'ebipande okuli ebifaananyi byabo bye bagamba nti bye batwala amabaati agoogerwako. Chuka basanze polisi yoku mini place Balindiride erechi zeko kubadde kwezo wana basirikale wakati mkusikagana. Vugano kanu waliwo mchala kusedua erangono adusidwa mdua lilo. Oluvanyuma polisi kakanya obujagala okuva ku CPS mu Kampala etuuse ne bakwata ne bongerayo wakati mu bano okuwerekereza ebigambo ebisaba abenjigira mu kavuyo k'amabaati bonna okukwatibwa. Omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeezezza nga bwe bakutte abantu musanvu abenyigidde mu kwekalakaasa kuno era n'agamba nti bakusimbibwa mu kkooti basomerwa emisango omuddu ogw'okusasamaza abantu n'emirala. Abantu abamu bwe twakutte bagombye kumubwala bali musanvu bali wano ku CPS Kampala twabaguddeko omusango gw'okukuba olukuŋŋaana nga tebalinoto olw'okusa ne inciting violence. Twagala kukubiriza abantu mulanga anti oboyagala kukuba olukuŋŋaana oboyagala kwekalakaasa tegeeza omuduumizi wa poliisi. Onyango bw'ati asabye bannayuganda okubeera bakkakkamu ku by'ensonga z'amabaati ng'agamba nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Ensonga zino president amaze okulagira bakole okunoonyereza ebitongole birimu okukola okunoonyereza bananza okunoonyereza dda banaatera okola ki okumala emirimu gyabwe nga tuteekwa kulinda ki gye bavuddemu neki mu lipoota ne ebikola bagenda kukola ki nga bamaze okola ki okukola okunoonyereza katulinde ki katulinde lipooti yaabwe ebinavayo. Bwe yabadde ayogerako eri bannamawulire olunaku lw'eggulo omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Nanga yategeezezza nti okunoonyereza ku nsonga z'amabaati zino kuli ku mutendera ogusembayo era ng'oluvannyuma agamba nti bakukola alipoota bagiweereza omukulembeze w'eggwanga eyabalagira okukikola. Abbiiti eno tusuubira okukomekereza okuwandiika sitatimenti zaabo abalina akakwate mu kunoonyereza kuno okugenda mu maaso ejja kuweerezebwa mu ofiisi ey'omuwaabi wa gavumenti kati eyo gye tujja okufuna okuwabula okusinziira ku bujulizi obuba bukuŋŋaanyiziddwa nga bunogola ani ayina okutwalibwa mu kkooti tulyoke tubategeeze. Ronald Chiwesi yakusakidde eggulire lino ku Rossete TV Amalindirire.